Usubira kumawa. Mkuyi mbako. Nyakuyi mbira dala paka. Mbako nominating mwawadi. Elabu china hawa chita agisabaja kunominating. Kwa mwini mpuri langa asobora. Tunafuna kukuli ya kati. Anze sende la sende. Andi kati banano na kati ya kaparaga wa sende. Nga waliwa sensaro ngo wawo ili. Andi echange. Oino kubanga omukolo gompitako. Nga kwa kusoloza. Nga waliwa obuyambi. Obwetaagisa okuwo. Oba kati ng'abantu ettaka lyabumbulukuse abantu bafa enjala mu mbeera ng'eyo maasobola okujja n'enkolaki nenyingirawo Salomo nina foundation. Nenyingirira era bwereere. Kati nina foundation kanje gambe kati eyamba baana ba mutima erina abaana nkaaga. Abalwadde wabaawo ekivvulu kyonna kyonna kakyakusobeza ssente zakuyamba baana abo. Nkuyita. Butereevu. Yes. Kati oyimbira mu gurupu ki? Abula agamba nti nga tannaba kutandika kuyimba abadde muwandiisi wa nnyimba Nakinku era ennyimba nyingi nnyo eziyitinze wano zawandiise okuva edda nali muyimbi nga kyabiriyo mukyalo ngaali mulenzi muto nnyo myaka 13-14 nabajja endongo yange netandika ogikuba naye kati bwe navayo nezijene Kampala nembireka netandika okukola emirimu gyange naye jjo waliwo omuvubuka gwe nawandiikidde oluyimba naye kugamba bamuku bwe badde mpandiikira oluyimba ennyimba kakati nampakanya nti sisobola kuyimba nsaba kubuuza oli muwandiisi wa nnyimba yesse oli muwandiisi wa nnyimba era nnyina abayimbi bangi be badde nga mpandiikira ennyimba naye wakuba ffe nnyini wenjagala Salongo oli songwriter yesse hi people ne batakunominatinga anti ze ne bagana okunjogerako I am a man. Naye mugamba tugende ffenna mu studio oluyimba njagala my Jesus era bwe naluyimba neyeewuunya nnyo ate naye kenyini neewuunyizaamu okuba nti oluyimbye bwenti era okuva olwo kwe kutandikira ddala okulabika nga neenyigiramu kaakano banyane bassebu munzikirize mbatuuseeko akapeera ka rasta Salongo Kasauli 1-2-3 enter olwaleero mu maaso go taata tufukamidde bantu bangi tuli mu nsi naye mafumu kwe tutudde bangi bali eyo mu makomera naye era bintu bya nsi mazima n'abangi bobuuza kye bakola tebakimanyi o semmezo omukono okwate engabo yo lwaniyane kwabo suubiri battemu mukama yamba taata nze ndiwo ku lwabo bagulwe eddoboozi bayambeko bawulirwe saulembagaaneeteruukule ono ye wonokoso